Mburi chigambo chofu na gomusumba akula guddeko oboli mu counseling bagambye chigambo obolo se chiroto obola byekolesebwa obofunye conviction oba conscience yeyo gedde mburi cho ulira oteko chikompeyalinga ne katonda chiyogera mu kitabo kye kya Bible bosanga nga techikolagana bulungi na byawandikibwa oyo tabadde katonda naye bwokisanga nga kikwatagana n'ebyawandikibwa ekyo kiroto kyennyini kipasuwinge ujia chitu ukako, mulinyala Yesu Kristo mnazani.